rent yakyasinza okusuula bizinesi ze Uganda zino. Rent yazibonyaabonye nnyo. Olina abeera ng'ali mu dduuka lya bukadde 2 naye ng'alina capital wa miliyoni 10, then nekituuka edduuka lisirikamu katono nnyo myezi 3 nga landlord amubanja obukadde 6. Obeera just mu arrears myezi 3 nga landlord akubanja obukadde 6, arrears myezi 5 nga landlord akubanja obukadde 10 nga kiwedde. So olina okukimanya nti bw'oba ogenda okulonda bw'oba ogenda okulonda rent w'oyagala okumussa, olina otunuulira nnyo capital gw'olina. Nze ngamba omuntu bwe yandibadde ne capital wa miliyoni nga 3 teyandisussiza rent wa mitwalo 3. Bw'obeera ne capital wa miliyoni 3 tewandisussiza rent wa mitwalo 3. Rent yandibadde ng'atambuliranga mu 10%. Okitegeera kye gamba 10% or below. 10% or below. So bw'obeera oyina miliyoni nga $10, edduuka ery'emitwalo 5 ndaba liba lisobola okukola. Bw'oteeka kakadde kyandibadde kikola naye eyo yandibadde limit.